Mbabiyogedde ate his excellency the president of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Tebuhaburwa bwe yali agenda musiko mukinaana teyayogera bigambo yakwata kya namba nnya nga bamuwuza akalulu kate yakwata kya namba nnya teyayogera bigambo ebigambo babyogedde namba zabyogedde kati awenyera Ntuga abyogedde kati awenyera Segona abyogedde kati awe bonna bakaddiye tebakyasobola nagoba mbaata kakati kiki ekutegeeza olwaleero ne bbaasidde mugiraba tokaddiwa mu gavumenti eya Yoweri ate okaddiwe kubanga n'omwana agattukala kati munakiraba mmwe mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi kakati ebyo byonna mubifeeko gonde na gavumenti eriko ejje kusange ng'oli mu